Bitfama Chenda mukaga katonyeze satu Kampala Nechenda mukatonyeze 0 Masaka amawulire gakusomera Daudi Zirimala gakakutusibwako White Star Magic Detergent sabuni wobunga tukuza mwasize mutane banafa abatuwuliriza esaawa ewezeemu enkya ya leero kadde kamuliro ku Bit FM omusomize Zirimala Daudi ebitongole by'ebannakyewa bitabukidde gavumenti okubirumiriza okuvujjirira obutujju olw'okugigambako ku kulinnyira eddembe ly'obuntu n'okuvumirira ebikolwa ebikyamu ebikolebwa abakungu naddala enguzi esuse ebitongole okuwadde Transparency International Uganda Action Aid Anti-Corruption Coalition Uganda n'ebirala bibadde ku mukolo ogendereddwamu okusima abantu abayolesezza obuntu bulamu okulwanyisa enguzi mu ggwanga n'okwongera okukubaganya ebirowoozo ku bukulu obw'obuntu bulamu mu ggwanga ogubadde ku Royal Suits ebugolobe. Enjoy Xavier akulira Action Aid International Uganda agambye nti enguzi ekyerisankuli mu ggwanga era ekyayongera okuttata n'enkulaakulana y'eggwanga wano yadde ng'ebitongole bingi bivuddeyo okugirwanyisa. Ejjuyi anokoddeyo ekizibu ky'enguudo n'agamba nti amakubo agasinga mu kiseera kino gajjudde ebinnya kyokka ng'ensimbi ez'okukola enguudo ezo ez'omutindo zifulumizibwa mu buli bajeti kyokka ne ziribwa abakungu mu minisitule eyo. Enjuyi awadde bannansi amagezi okweyambisa kabagendamu okulonda abakulembeze abavumirira enguzi era abalina ebigendererwa eby'okugirwanyisa era bo abo abasobola okulembeza obuntu bulamu. Omulwanyizi w'eddembe ly'abakyala Nalongo Nana agamba si mumativu n'ensalo ya kkooti enkulu ku musango gw'okumutulugunya gwe yawabira poliisi ya Uganda era wakujulira amaduudu. Oluvannyuma lw'ensalo y'omulamuzi Musa Sekane yamulagidde aliyirirwa obukadde 3.5. Nalongo Nana agamba nti ensimbi ezalagiddwa okumuweebwa ntono nnyo ku nsimbi ze yatadde mu kwejjanjaba olwa poliisi okumutulugunya. Omwaka ogwedde Nalongo Nana yatulugunyizibwa poliisi ku kitebe kya poliisi Naggulu era agamba nti n'abaana we yakosebwa nnyo ekyamuviirako n'okuzaala omwana nga tatuuse. Siri mumativu mu ngeri gye gwasaliddwamu kuba mu nsala y'omwami Sekaana nabita pusenti yakkiriza nti nakolebwa bubi eddembe lyange lyalinyirirwa ng'omukyala nayisibwa ddala bubi navaamu n'abaana nina akawaga akatunge omwana gwe nazaalisibwa yali tatuuse. Kale ensala w'oyo nze ndaba nti teyatuuse ku kinyusi kya kinnuma nga nze yalumizibwa oba ebiruma abakyala abalala. Ate akwatidde ekibiina ekya Democratic Party DP bendera kuwa President Norbert Mao asuubiza okukomya enfuga ey'emmundu mu Uganda n'okununula ebyo byonna ebibbiddwa ku bannayuganda singa alondebwa ku bukulembeze bw'eggwanga. Mu lukuŋŋaana lwe yakubye ku ssomero lya Arua Primary School, Mao agamba nti Uganda ekyanyija biwundu okuva mu byobufuzi obw'emmundu n'olwekyo yeetaaga okuwonyezebwa nga bayita mu kalulu ak'ekyama. Okusinziira ku Mao, DP neetegefu nnyo okutabaganya eggwanga ng'eteekawo enfuga ey'abantu aba bulijjo n'okuwa abatuuze embavu nga bateekawo akakiiko akanunula ebyo byonna ebibbiddwa abakulembeze ababaddeko kubanga bino bye bimu ku binyiga bannayuganda. Ate yakwatidde ekibiina ekya NRM bendera kuba President Yoweri Tibuhaburwa Museveni asabye abavubuka okubeera ababaka b'enkulaakulana basobole okuyitimusa embeera zaabwe n'ebitundu gye bawangaalira. Omusasi waffe John Mark Segawa kabituwe. President Museveni ng'ayogerako eri abavubuka abavudde mu district okuli Kabalole, Kyenjojo, Kamwenge, Bunyangabu n'ekibuga eky'e Fort Portal nga basinkanidde wano mu kibuga eky'e Fort Portal abategeeza nti omuvubuka yenna okubeera ow'omugaso mu buvubuka bwe alina kubeera agenti wa nkyukakyuka mu ngeri y'enkulaakulana mu kitundu kye era n'akigasa. President Museveni ategeeza nti ye okubeera ow'omugaso mu biseera bye eby'obuvubuka yakitandikira ddala ng'akubiriza abantu obutakolerera lubuto lwokka era ekyo yajja akirwanako era n'okutuusa olwaliro yonna gy'abeera enkyukakyuka weeri y'amaanyi era abantu bakulaakulanye okugeza ekisozi wamu n'ekitundu ekyerwakitula n'entungamo gye yabeeranga. Olwaliro President Yoweri Museveni agenda kubeera mu disitulikiti ey'e Bundibugyo. Ku lwa BTFM nze John Mark Segawa wano mu kibuga ky'e Fort Portal.